Nyonyi muzinge gyeri, ennyonyi gyonna ze ziri, ne gye tugiramu abantu abasoba mu 10 leero ni mu private jet. Tuze tuziraba abannabitono ab'enjawulo bazituulamu, naye I can authoritatively tell you nti we are the first journalists to be on a private jet. Ng'ate tetugenda saka mawulire, tetugenda simanyi mu lutalo lw'e Sudan kwata mawulire, wabula nga tuzze kulaba engeri gye kibeeramu. Tuli mu private jet ate tetuli kuzeeka jansi. Tuli ku Atlantic, tuli America. Private jet. Nalabako kyonna kyekiri kya luzungu. Nalabako ba Davido bazituulamu. So mu kika kyange nze Davido waawe. Nze Bana Boy. Nze Keizi waawe. Kakati tukatwale mabigatule wali eyo kuteka weni kangi tugende yankola ino private jet ati gola ganze zegenda ya Keizi mu kamera mba konze mba kamera person tambela okay kuli Los Angeles let's go mama bana chili chisia chili bana chili fine Keizi oliocha cheers funa akata musirike akata wakati you got balozo ko yaendaga mu tukimala I know chili